abawagizi baffe mwenna aba Diamonds Production, Diamond Ensemble, Blue Note, abawagizi ba Tarvern Wood wali mwenna isteno tulese ekivvulu akatinko super. Akatinko super kalimu abayimbi, kalimu amazina, backing saha, n'abayimbi bonna abayimbi waffe abalungi bwe mumanyi. So bino kyanjawuloko kubanga mwebeno muba muzanya katemba ate nga bwe muyimba. Siku yimba buyimbi kumaliriza music yeka. Rachel tukubira abawagizi baffe mujjo lwaleero ku Easter ne Easter Monday we tuli okulaba nga tukwasaganya ekintu kyaffe. Byenjawulo ebigenda okubeera mu byebintu ebipya bikolebwa ku bantu abakugu, abantu ababadde babikola emyaka gyonna nga bakugu. Tugata wakati wa drama ne music ebintu nga bitambula bulungi. Nsuubira nti okujja kwammwe kujja kuba kutuwa amaanyi ng'abazanyi n'abayimbi mu kivvulu kyaffe kyonna. Ekyo tubasaba bakama baffe mujje mutubeereremu ate naffe twebeereremu tubakolere ebirungi. N'olwekyo tubasuubira okujja mu bungi tusobole okukola sho zino zisibe nga tazitambula bulungi. Ngambe ekyalema bali okumpa kingambe mwana gwe kingambe ekyalema bali okumpa kingambe amanya fulana nga nkutege ku Easter Sunday tuli ku Tarvern Woods e Kabusu wamu ne Diamonds Ensemble mu Muzanyo gwaffe akatinko banangwe tolidde okulaba ku Honorable Kato Lubwama banange ffe tukwesunze era tuli beetegefu okukuwa ekyakabi banange mujje. Tuli abayimbi bangi tubesunze ne Easter Monday kyekimu weewano weewano bulijjo webakugamba flona alinayonekana akapya omvugira mujiya kyekikumpisa diya buli lwofa okunia nange sibeera kiriya spendi kontrole tubesunze abawagizi baffe mwenna aba Diamonds Production, Diamond Ensemble, Blue Note, abawagizi ba Tarvern Wood wali mwenna isteno tulese ekivvulu akatinko super. Akatinko super kalimu abayimbi, kalimu amazina, backing saha, n'abayimbi bonna abayimbi waffe abalungi bwe mumanyi. So bino kyanjawuloko kubanga mwebeno muba muzanya katemba ate nga bwe muyimba. Sikuyimba buyimbi kumaliriza music yeka. Rachel tukubira abawagizi baffe mujjo lwaleero ku Easter ne Easter Monday we tuli okulaba nga tukwasaganya ekintu kyaffe. Byenjawulo ebigenda okubeera mu byebintu ebipya bikolebwa ku bantu abakugu, abantu ababadde babikola emyaka gyonna nga bakugu. Tugata wakati wa drama ne music ebintu nga bitambula bulungi. Nsuubira nti okujja kwammwe kujja kuba kutuwa amaanyi ng'abazanyi n'abayimbi mu kivvulu kyaffe kyonna. Ekyo tubasaba bakama baffe mujje mutubeereremu ate naffe twebeereremu tubakolere ebirungi. N'olwekyo tubasuubira okujja mu bungi tusobole okukola sho zino zisibe nga tazitambula bulungi.